Gundi mmwe mulimba nammwe, mulimba mulimba nammwe. Mwakedde olunaku lwaleero nga mugenda mu house nga mwenna mulina ensonga y'emu, naye mulekeredde munnammwe Zaake ne bamukuba bukubi, mmwe ne mujja kusitula gwe bakubye ng'abasajja bagenda na ate mutukubya katengo. Buli lunaku mugamba Bannayuganda batiitiizi. Nedda, si batiitiizi. Mmwe mmwe mwennyini mmwe mmwe mulina okuvaamu okutya, mulina okuvaamu okutya. Ate mmwe abaagala okujja okwesimbawo mu opposition, bw'oba tosobole nsonga eno eri mu paalamenti, tojja, temujjira ddala, kubanga wali olina okuba nga ne jiimu oyina, olina okuba nga wakola jiimu. Tetukyagala banafu. Buli lunaku mmwe be banaakuba ne muleka munnammwe ne bamukuba, mmwe mujja kusitula gwe bakubye. Mutukubye akatengo, temutukubya katengo. Wali tewakyali mateeka n'ebiyisibwayo, mwenna mubiraba, kyafuuka kiyumba kya nkoko babeera eyo. Nedda, ggwe mmwe bamuwanga Kivumbi, simanya baani. Ate ggwe Muwanga Kivumbi olina ne bye wayogedde eyo mu basiraamu eyo. Ggwe nno oba oli olabika oli mu kkala ya lyenvu naawe. Tetukyayagala batiitiizi. Tulina okuba nga mutulaga nammwe eyo nti bye mutugamba eno nammwe musobola obikola eyo. Ekikulu si nnamba. Ekizibu kye mugamba kye mujja okwekwasa, ekizibu si nnamba, ekizibu lo birina okubaamu lo. Bwe muba temulina lo, mwe mulekulire. Temulabe bwe bakuba, temwalaba bwe bakuba neruli bakatumba wamala. Tukooye okwekwasa nno, ekintu kitandikira eyo. Tewali wanyooka mukka nga tewali muliro. N'oyo ayagala kofi ate si gw'ayagala. Oyo tayagalangako kofi ye, wabula ayagala mufukamidde. Talina kyagenda kukola, ayagala nga mufukamidde. Tugenda mu 2026, babaddizaddizaayo mbwe kofi yamuleka. Nedda, tayagala kofi. Nammwe mukole jiimu, muve ku by'okuddayo nga temunnakola jiimu oba katengo. Nammwe nammwe mutubuulire, temwalaba luli Bobi Wine nga gyali kyanyooka? Wali teri mateeka. Sipiika alina okutema akakumi, eribadde eba etuuse. Mmwe nno mukubizza munnammwe musi. Temutubuulira Honorable Ssegirinya bafu bano bafuluma bayimba kambawabire ewa Ssegirinya. Ssegirinya ye yali asobola singa waali. Katonda wange, Ssegirinya, wona wona wona. Ssegirinya okomewo, wona. Muli babiri ne Zaake kati, wona. Omukulu Kabaaya, ndowooza omuwulidde bulungi, ye yeemulugunya ku babaka ba paalamenti naddala ab'oludda oluvuganya abavuddeyo ne batunula butunuzi nga Honorable Zaake akubwa ebikoone ne batabaako kye bakola oba ne batabaako kye bakolera mubaka Okoth Anthony eyakubye Honorable Zaake ebikonde eby'okumukumu ebyamulese nga tali bulungi, eyatuuse okuba nti ate azirika. So embeera yabadde ya bunkenke nnyo mu paalamenti. So Kabaaya agamba nti omuntu yekka yekka ayinza okubeera ku sayidi y'emu ne Honorable Zaake ayinza kuba Honorable Ssegirinya, era ye asabirira ekintu kimu, Honorable Ssegirinya awone, olutalo luddemu okuba nti ate luttinka buto. Embeera yo bwetyo bwe yabadde. Kakati njagala ate nkutwaleko ew'omukulu amanyiddwa nga Calvin Kayanja, ate ye endowooza ye ku Zaake endala. Ye agamba Zaake tasaana kuba nti ate adda mu paalamenti kuba talina kintu n'ekimu kyakoledde bantu b'e Mityana. Oba okitegeera ekintu ekyo? Kankuwe wa Calvin Kayanja omuli kuba ye endowooza ye ate ku Zaake endala nnyo. Zaake, kye njagala okukugamba nti ne bwe banaakusalako ebibeere ne babiwanika ng'ebyente ku mudaala, todda mu paaliyamenti kubanga tolina kyokoledde bantu ba constituency yo. Ebyo bye mwesuula mu penati, ebyo bye mwetagazatagaza, bye mwerwanyalwanya, tukimanyi bulungi nti munoonya kamubaaka. Ekyabadde kikuweweesa omunyonga ensigo ki? Sajja yeetuulidde, bw'oyisaamu omukono wansi, bw'omukuba engolo ku nsigo, wabadde oyagala kusasula atya? Ozanyiranga ku kintu ekirala n'otazanyira ku nsigo ya munyongo. Wabula yakumba bulidde ebinnya ebyo bukyanga mumanyiira. Muwoza maanyi, mulina mangi nti mwe muli balwanyi. Bakikubye superlight. Ane singa ezo eŋŋumi bazinkubidde kano omulambo gw'emukono gwakonya mukono olukazi olukazi lussa enkulaakulana ya mukono bannange olukazi olwo ketuliddamu okululaba nga luli ku ballot paper nti lwagala kwesimba mu mukono municipality mukono agenda kwaka omuliro nze mbabuulira kati gwe mulambo kubanga osesanya ekibuga ky'emukono enguudo nfu malwaliro mafu buli kimu kyonna kyonna mukono eringa etalina mubaka twafuna omulambo gw'omubaka naye zaake ensigo ne bwonaazejjamu ne mwetega obubadi n'osasula abakukuba ffe tukimanyi bulungi nti todda kubanga tolina kyokoze ah, ago nkuwadde gabuwa era ekyangu my brother kyewandikoze genda weesuule mu tuleera lumu lwaki mwetega obukondekonde mbu munoonya ebiwundu genda weesuule mu tuleera lumu bandegi bazikusibe ne ku mutima wamma abaagala okugenda okwenogera ku nsimbi abasitafu ba uganda bakugamba nti akasente ko oteekamu nga visa ekuli mu ngalo mm. banoonyeeko ku noti 7 6 4 17 45 27 oba noti 7 4 noti 67 26 84 beetaaga abawala n'abalenzi ogenda okukola mu mawanga nga Kuwait amawanga nga Qatar tulina interview z'abakiriina Qatar abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi salale ali miliyoni emu n'ekitundu n'abo abasobola okukola ku bisaawe nga musobola okukola obwa waitress waiter security guard emirimu wegiri mu bungi mujjukire nnyo nti mu kaseera kano ng'amawanga ago gagenda okufuna abagenyi ku lw'ennaku enkulu baba beetaaga abakozi bangi bakusuza bakuliisa bakujjanjaba jangu okole interviews kasente ko konna oteekamu nga visa ogikutteko mubandabire.